Mr. Sasa Kibozi Bozi. Anti gwa Kibozi Bozi. Munnange dwali rumunga omukulu oyo gwengendo okubanyumiza ako. Azalwa mama we ne tata we ranga bulijjo. Kati ajakula kabo manye eddaluli abaana. Omwana nga okusoma kutandika okukeewa mu bwongo bwe. Okusoma nga kutandikira ddala okukendeera omuzannyo ne gufuuka omuzannyo akoma mu kapiira agera abaana bakomawo okusomero n'afubutuka emisinde n'abaka ebitabo bye byatalina kyawandiisemu nadde ewaka ewa maama we kati bano baasoma naye batuuse olugambo ewa maama maama atukubuulira ebigambo bino ogundi ne gundi tasoma nkozesa erinnya ki kuba ye mbutuufu ayinza okugwa ku kiboozi kino naŋŋamba basaamusabye rukusa n'agamba tukozese kyani kya James James tasoma ti ye James tasoma nti tatuuka ku ssomero abeera mu mipiira abeera mu ffene abeera n'abaana ba gundi biki nti ye nti kati nga n'abeewaka bennyini James tebamulaba ku ssomero tatuuka nabo ne bongerezaako okugamba ku maama waabwe nti ekituufu omuyaaye tatuuka ku ssomero munnange dwaliro munga mukadde ateesa ne bakulu ba James ngabagamba mumanyi nti tugenda kukola wetu ne wetu ti tukange James ono tulabe lwaki ddala tagenda ku ssomero James nga akomawo ku ssomero nga bulijjo mama nga afumba emmere abaana banaabye akawungeezi abanaabyeko akabazimbi mujjukira abamutu anaabangako bigere newe mansirako eno bagambye kunaaba mubiri amazzi gannyogoga oluusi enkuba yatonnye gannyogoga okufa empewo gyeri tebakukkiriza kufumba mazzi kuliko enva za taata zijja kubunduka zigwe mupe masiga ebintu ng'ebyo kakati munne James nga akomawo baganda ebakomawo emmere eyidde bamaze okunaaba mumanye naba yedda wanaba ngate nomala n'olinnya mu ttaka n'otuula ku mukeeka nga wamme ebigere biddugala bikunkumuka ettaka buli bwe bikala naye nga tofaayo that was life munnange nga maama atandika ne batabani be ne bawalaba abakulu batandika emboozi y'obusezi bane mbabuulire omusezi abasezi batisa bane eri egindi simanye waliyo abasezi kakati omanyi amusezi bw'omusanga akuba mu ngalo omuliro ne gwaka omuseza bw'atambulira mu ntiisa abeera atambulira mu kibuyaga atambulira mu kikuŋŋunta omusezi nga yakutuuseeko ne bweba ng'olina ettaala ezikira ne bweba ya mukono yonna eyatikayatika bikibiki neebeera nga omusezi nga bateekawo entiisa eri omusezi kale wadde era omusezi wa ntiisa naye bano ne bongeramu era omukyuzi okulabika nti nno baleeta emboozi emboozi eyo baginyumya egenda mu matu bulungi aga James agiwuliriza ye takontributinga ku mboozi kubanga ye talina musezi bwe yali alabyeko talina we yali awulidde ku mboozi eyo basirika kati bamala okulya okumanya abakadde bedda babanga bagezi oluusi ng'okukangavvula abamu ng'okukangavvula omala kulya takutiisa nakutiisa wano naye olumala okulya wali n'akuyita nagamba gondi sozi jangu wano kiki ekikuvumya banno ki ekikubisa banno ku luzzi naye nga tuvuddeyo eyo bamala okunyumya emboozi y'abasezi bulungi nnyo bano baali bamaze okwesetinga basaze bulungi essanja lyabwe balitadde bali kukulidde awantu naye batandire kukulidde kuba James teyamanyanga kigenda kuddako olwo mu mboozi mulimu ebigambo bya omusezi ayambala atya atambula atya adduka atya atambula azina abeera n'amagumba nga gakubagana kati ebyo byonna bigwa mu matu ga James kati bamala okulya maama agamba James lwaki toyagala kutuuka ku ssomero ko James maama nze ntuuka nti okakasa otuuka ku ssomero ŋŋenda kukuba lwaki toyagala kutuuka ku ssomero naye naye n'agamba naye lwaki nkukuba kenda ngenda kutwala nkusibire ku muti osule ebweru olwo lwono okitegeera nti omwana alina okusoma era olina okuwa school fees zange ekitiibwa so si kuwayo school fees ate otuuke ozizanyire mu buzanyizi nga bakwata James nga bamutwala munnange ku muti nga basiba James ku muti gwa muyembe n'emiguwa nga beefuula abazeeye ewaka kati mukwefuula abazeeye bakono ono abitonoolira tanabitegeera James
ali awagambo baba kyasaagamu bakwata kubo wabera yabamu bakomawo mama yagenda ne yesibe sanja ne waberayo afuna ekisiki ky'omuliro omulala nakwata akabiriti abalala ne bakwata kibooko anti ne lukoya bata ndi omu ye yatandika nakuba mu ngalo we papwa omulala nakoleza akabiriti we kya omulala nazunze ekiti ky'omuliro we swi katinga ne bateeka wawe ensasagge ono bwakuba ku ndagala pwa pwa ono bwakuba mu ngalo oli bwakoleza akabiriti kati ebyo byonna jjukira byagenze mu bwongo bwa James nti omusezi entambula y'omusezi buli kimu kati James bitandika omusobera akuba enduulu mama munyambi bannanga omuseza ndya wololololo nze nfasi kyaddamu mama mujje munzije yebweru mama muntase bakubye enduulu akubye enduulu bano bali kukuba biragala endagala entiisa ebeerawo kuba mwakafaananyi ono akuba endagala oli bwakoleza akabiriiti omuliro gwake kuba omusezi bwakuba mu ngalo omuliro gwaka ono bwazuza ekisiki ky'omuliro bwe bajja maama naye yagenze n'ayambala essanja najja ng'azina essanja likweya bweriti bwazina bwambanga amutuukako bwaddayo omwana n'akuba enduulu n'okuwunga kumpi n'awunga kakati awo mama naddayo emabega ne yeesumululako essanja n'akomawo nga bw'aleekaana bannanga omwana wange mujje mutuyambe omusezi ali omwana wange bannange mutuyambe omusezi bannange ne bano baganda be ne bajja bannange mami aliwa tumumumujjeeyo ebikibiki mama ng'agenda ng'asumulula mwana ku muti bamugamba mwana wange jangu abasezi tebakundiira lerere ndowooza olabye ekibeera ku baana abatayagala genda ku ssomero kaakati ndowooza tojja kuddamu kukoma mu kkubo okuva olwo James teyaddamu wadde okutuuka leeti ku ssomero aguzuukukira mu budde nga yajula n'okuzuukusa banne ekyo kyekiboozibozi ky'olwaleero kivudde ku bakadde ab'edda abaalinanga amagezi engeri gye bayinza okutangiramu abaana okugwa mu buzibu nga bwe baatugamba nga totuula ku ssiga ojja kuyimpawa kati nze ngenda ne ndaba nga siina ssiga lya muntu lye natuulako okuyimpawa simanya toluka mukeeka kiro tosekula binyeebwa kiro kale ebyo byonna byagendeerangamu okututiisatiisa nti bumusekula ebinyeebwa ekiro simanya muleetumiko owoola abasezi naye nga babanga beewala biwuuka ebyo kugwa mu binyeebwa ebyo ekiro nga tolaba biki byosekula kale byebyo Mr. Soza Kibooziboozi anti gwa Kibooziboozi Mr. Soza mmo wasuza otya Soze family mwasuze mutya muli mutya kansobe muli bulungi n'abali obubi abalina ebizibu eby'enjawulo mukama abibamalire abalwadde mukama abasuuse Mr. Soze tukwebaza omulimu gw'otukoze fe abamu tetwafuna kubuulirirwa kintu kyonna nti oba kino bannange thank you otuyigiriza mukama akuwangaze akwongere sente okuli ebisinga webali tuleetera n'abantu ab'enjawulo ne watuyigiriza ate n'ebirala mukyala tusuubira yatusomesa ebikula by'abantu kati nsobola omumanya nti omuntu ng'osobosanga omuntu n'akusobera nogamba ono omuntu kikula ki naye kati osobola omumanya nti nno ono wakola kino ono kikula like neyandikunyiziza n'ogamba bwatyo kubanga ebintu ebimu batasobola kimujjamu nga kiri mu ye then mukyala Birabwa oyo naye atongedde essuubi tini woba oyita mumbeera ki osobola okubanga essaawa eno olina embeera gy'oyitamu ng'obulamu obukutami olaba ng'okufa kyekisinga naye nedda Katonda aba akyakuterese akulesa okuŋŋaanya obujulizi kati mukyala tusuubira ssaawa eno ali ku bujulizi omukyala ayimba n'agamba atujje wala mukama atujje wala era atutwala wala
weewaawo lwakuba ndanyiza nnyo naye nzize kukola kibooziboozi. Sisita waliwo sisita awadde ekibooziboozi ono owa kiraabu ono owendongooni yali tasubwa alina waatuse n'agamba yasanga ekiro yasanga omusajja ow'ekkanzu oyo yamubuuza ovaawa ng'oli mwana muto togenda kuddamu sitegeera. Ne nzijukira nange nasangako abasajja bo baali basatu ab'amakanzu ameerutuku. Nali nsoma nzijukira nali nsoma nali mu P7. P7 ng'essomero liriko wala nga lyadde tekwali bodi nga fena tuli mudde naye nga ate tulina okukeera okusoma morning preps. Kati nga omanyi P7 okusoma kuba kungikungiko kati ng'okeera. Nava ewaka nsawo pa zaali ziweze 12 oba nga zibulako eddakiika naye nga enzikiza gy'eri nga waliwo akazikiza sawa aba nwa sijjukira oba zaali ziweze 12 ez'okumakya oba nga tezinnawerawo wakati awo. Kati nga tukuba ppanya kubanga eri main road yali yawala okuva ewaka okutuuka ku clearance nga wala naye nga tulina akapanya ke tukubamu lyalikubo nga liyitamu abantu naye nga lyappanya kati nga gye tuyita okugwa ku clearance. Kati nva eno mu mayumba wenti okugwa mwaka akakubo ndege ku clearance nnengera abantu abasajja basatu bambadde amakanzu meeru tukubawaavu we ate bamirangaatira ntambula lwakuba baali mu kkoona awo bwe baali bayimiridde oba baali bayimiridde kaŋŋambe baali bayimiridde kuba nze nalowooza mu kusooka baali batambula. We nalengera abantu nga banyumya n'okunyumya lwakuba emboozi ze baali bonyumya nga sizibulira siwulira bigambo naye nga mpulira amaloboozi nti banyumya okitegeera. Ne ndowooza abasiraamu bano abakeera ku makya ogenda okusaala kubanga maaso awo waaliwo omuzikiti nga nina ne bemmanyi abakeera ne bagenda ne basala. Kati nze we nnawalaba saakifaako nnyo nga ntambula byange nze embeera we bali olw'okuba nti waliwo ekkoona ng'eri kukola nsitolengerayo nga omala tuuka mukoona n'olengera ku kkoola nsi bweti ekkubo lyaliwo erityo. Kati nze we natambula nagenda okulaba ng'abantu sikyabalaba ne ndowooza babuliddeyo eri nendowooza bagenze ne ntambula ne ntuuka we babadde ne mpita nawo kitegeera. Kati we nayitawo bwe nti mba nakayitawo ebigere ebitono mu maaso nina feeling gye nawulira ku mubiri gwange nampulira ng'oluwewo olunva emabega kyampaliza okutunula emabega. We natunula emabega we nti maama ng'abasajja basatu be nalengedde nga nkyali eri nga bayimiridde batunuulidde nga bayimiridde na mu layini we bati bantu basatu mu layini eno emalayo ekkubo nga bantunuulidde bannange essozi singa nali nga bbaga y'ebitabo nali ngikutte mu ngalo oba nga ya wanu amu nali ngireka awo lwakuba kyannyamba nali ngiweese bulungi ku mugongo natya nadduka. Naye kati waneno mu kutya baalaba nti ntidde ne batandika okuseka. Abasajja baaseka mu maloboozi ag'omwanguka nga omanyi ag'amaloboozi oba ag'emizimu oba ag'emisambu kuba we nti owenja ogiyita teeka gyali misambu. Abantu we nayita nga tewali bantu ntunula nti emabega nga bwe baali baali bavuddewo nga bantunuulidde banange natya nadduka okutuuka ku kkoolansi naye waneno mu kudduka nga baseka omu n'atandika okkuba engalo kuba ze engalo zaali za muntu omu tezaali za bantu basatu n'atandika okkuba engalo naye nga ejjakubanga engalo zino eno nga si zaakumukumu naye zino eno engalo z'okubanga yeewuunya oba awemeise like that bannange ng'engalo zivuga Mr. Sozing engalo zivuga
baseka ne bamala okusekwa omu n'asigala ng'akuba engalo. Ne ntuuka eri kukola nseri mu maaso ng'engalo nkyaziwulira, eyo gye nasanga omwana. Yali mulenzi ngira agenda ku ssomero, ewali essomero lya secondary. Ne muyimiriza ne mugamba, omanyi toyita mu kkubo lino, emalayo eri kukola nsi oyita eri mu maini wano toyita, onambuuza lwaki? Nga naye alaba ntidde nkankana zenna zenna. Nambuuza kiki? Ne mugamba towulira engalo ezivuga? Nangamba asiziwulira. Ne mugamba towulira engalo ezivuga? Nga nze nkyaziwulira, zikuba omuntu akyakuba engalo. Nangamba asiina kye mpulira. Nawo nga buwunzi ne ntuula wansi. Ne ntuula wansi mu yunifoomu yange nga mpulira n'entegetege zinfambye. Era omulenzi n'atambula n'ayita mu kkubo eryo lyerimu. Ne mutunulira naye engalo nga wayiseewo akaseera zaalekerawo okuvuga. Ndowooza zaalekerawo ng'omwana oyo oba baategeera nti bali wajja simanyi. Ne birekerawo. Nesooka ne ntuulako eddakiika nga 15 mu ttaka. Ne mmala ne nsituka ne ntambula ne ŋŋenda. Balange natya, natuuka mu kiraasi nga sibitegeera bulungi. Ne nkomawo ewaka ne ŋŋamba maama omanyi, nasanzibwa nini weewati ne weewati ebintu weebiti ne weebiti. Naŋŋamba kyeka tebyabadde na buzibu naawe, busimanyi ebibi, bw'osanga ebyambadde bbulaaka bibeera bya bulabi. Naye ebyo bye wasanze nga byambadde byeru biyinza oba tebyabadde naawe na buzibu. Ngamba ye kati sisita ye wayogedde ku ky'ekkanzu, ne nzijukira ekintu ekyabala. Bannange.